agenze naye aleka tagenze kkola ate ne maama munoonyeza simulaba maama alabika jai kuba yayandagidde okukola ginemi nanti nze munoonyeza simulaba kati neŋŋamba kano kekagapu ketulina nze nkutwala siriyansi ndi siriyansi tugendaaino byonna bireke tugenda bikwasaganya nga tukomyewo ojja kuyamba ojja kuyamba naye nerudi bwetyo bwaŋŋamba nga tugenda eri ku kisaawe nomulamba muno tugenda simayakukola biki ogenda kunyambakonawe kati ndi siriyansi luli byali byalwe neeno out ngenda kuyambako kale yambala nonkomawo tugende kale siriyansi kale mbeera yonna mundi guli wanyumiza nagiraba naye buzibu wonna gwensinza okulaba munaawe kennyini kwe kuba nti odoojinga kansoli weetanga obutadoojinga kansoli obuteewala okubuulirirwa nokubudibwabudibwa tukiyita kubudibwabudibwa kubanga ebirowoozo olwe bikusukkako obungi n'obikuumira ku ntobo y'omutima nga tonya muntu gwobibuuliddeko akubudaabuda akugamba nti guma ebivaamu kwe kusalawo okubirako abantu abamu okwetuga abobuula biwanika kukuti ebyo byebivaamu tayagala kubaako gwabulira ku bizibu bye tayagala kumubudaabuda buli kimu ayagala akyemalire kibeere ku mutwe gwe ati nze bwojja wano noŋŋamba tekimala weetagala okumankawo netukubudaabuda oba nofunayo kale omuntu oyinza okulowooza nti abasawo tuli nti ffe twagala ssente osobola okufunayo omuntu omulala gomanyi tasobola okukuuma ekyama kyo gomanyi tasobola okukuuma ekyama kyo noba nga gobuuliraku ku mbeera gy'oyitamu nomubuulira ku mbeera gy'oyitamu bano no balalowooza tebagaanye okumugulira ono omusajja soka omugulire soka omugulire oyo kakati ndoozi onfuna bulungi weetaka okufuna omuntu akubudaabuda ekyo bwotwa kikole ebijja okuvaamu si birungi ate tetubiwagira nga abasawo kibi nnyo kibi nnyo okubeera n'endowooza yokuntu okwewa obutwa okwesuula mu mmotoka ku ebintu bingi ensonga laki gavumenti ezitegeera obulungi ziwa abantu ebbanga ziwa bannansi b'amawanga ago babalekerawo mikutu nga facebook oba gite social media eyawamu nti omuntu ebizibu byonna byonna buli wabyogerera ku social media akakkanamu oki ontegera mu kawadwa mukulu kawadwa jompisemu tukedde okuja ate kujja kuwuulira wano taata akedde kunkuba nga sobola kigumiikiriza ekyaki ekyaki taata mbuuze nanyini lubuto nga sirina kyakola nenkuwaayo negwe ate saagala tobe musiru baamu amagezi tokimanyi nti oli mwanyinaze lekate nawe okubakubamu ebyo ebyekisiru byo ebyebyebita ebyo tugenda byogera tutyaleka nawe ebintu bino nagamba bintu birina kubeera mu bungiriza mu basajja bali wano ebeere wabuzewo n'omusajja nomu gwogamba obuto bundi nawe leka bino binjakira kati wakaba tugenda byogerayo tutya naawe bino saaga bibeeramu nyo ekyo kyonanali nagenda luwani gwesaye bakanaye baba nkwegayiridde tondekerera kwegayirida tugenda
Sister, Mama, Daniel.